Banaye madamu. Wangi dia. Ogamba otya? Nga gyendi mukwano, oli otya? CEO kolobozangako wooyita. Wanje? CEO kolobozangako wooyita. Aha. Abakyala bawa eŋŋombe. Mbuno ki? Bakolobozeeko, abaami bakolobozeeko. Mbadde nkwewuunyiza okugaa nti abakyala abaami mwe mulina okukoloboza. Anti abakyala tebagamba nga lwewasanga omwami omugamba ah wewe kolobozaako wooyita leka nkolako. Si buli wasanga omwami, naye waliwo ekigambo ekyo we kikolera ekyakolobozangako woyita oba koloboza. Yes. Owaye, Wanje? olunaku lwaleero tuli ku kiwa. Wano audition. Naawe oze ku audition. Naye dda mukwano, ye nze kulaba nze omu nange omu anaasalawo nti ono asinze oba ono tasinze. Tulina empaka nga tugenda kulondamu abayimbi 5 abasinze, nga waliwo okukola vidiyo anaabasinze wamu ne audio ne ku TV. Nawe oli mu kibiina kino? Wanje? Oli mu kibiina kyaffe kino? Ndi mukomawo. Olimu ng'ani? Memba oba? Nga memba. Kitambula kitya? Abangi bakiwakanya. Aa, bawakanira bwereere. Bajja buziba balabe ekyo ekiriwo, balyoke bawakane nti aha, nti kintu oba kya bulimba, naye nga amazima gali nti kyekino ekituufu ekyakomawo. Obukulembeze wabukkiriza? Nnyo n'amaanyi. Pulezidenti wo yani? Sebata. Ekyo kiri obviously. Owaye, abasinga bamanyi madamu teacher, tebamanyi mannya gali gwani. Amannya agange amazaaliranwa nze Nakalyango Hanet. Nakalyango Hanet, ndi mukazi eyeddira engo ate nga nsibuka Rwanda ekyewuunyisa. Lindako. Oba Rwanda. Ate gwe Nakalyango Hanet, ng'emannya agange. Bibadde bitambula bitya? Nga birungi. Obadde obulidde wa? Mbadde mu Rwanda. Wali watuvaamu emyaka ng'emeka? 2 years. Obuza emyaka nga 10. Awo olimba. Myaka ng'ebiri, myaka ng'ebiri. E Rwanda bitambula bitya? Nga oli mu kuyimba okola ki? Nze ndi mukazi, businessman, woman. Nina boutique yange e Rwanda, nina ne kasaluuni akambeezaawo bwe mba siri muno, ate bwe mba ndi muno nina ekibaala kyange matuga awo, nange we ntuulako ne nkiringa oba olumu. Era oli muntu wa bbaala? No, anti nange banzaala mu bbaala agakiweewa. Oli kyana kya bbaala? Kyana kya bbaala ate teri awakanya. Naye onyirira. Ogambye otya? Onyirira. Ndowooza olaba. Omunywi wa tasika tabula, bwekyo bwe mba. Waliwo muno gwe nakyazaako wano naye nga tafaananika, naye ssebo okusanga ng'otaddeko bw'oti ate nga onyirira. Ekikulu kya byonna nkyali muto. Myaka ng'emeka? Kati nakaweza emyaka 26. Madamu teacher. Wanje. Emyaka abiri mu eka? Mu mukaaga. Wakuzaala ddi? Aa, si kyekikulu, tomubuuza ekyo. Ekikulu Nedda, ngamba omwaka, ngamba omwaka. Omwaka sijja kukugamba. Bwe manya nti emyaka egyange giri 26. Twagala tukakasa abantu Yesu nti nno. akoleke. 26 ngiweza mu January nga 26. Okyali 25. Nkyali kibubu kya mami. Wakuzaala mwaka kikoze. Nkyali kibubu kya mami. Why? Byonna omwezi gwa January 26. Kasita omanya ekyo. Baali babitambuza mbu eby'abasajja bikubonyaabonya. Kiki? Eby'abasajja muno. Nze wange ngoba bagobe. Ngoba bagobe tali nga bimbonya byetya butya. Leka toyina. Ani? Omusajja. Omusajja. Omusajja okuba naye. Olulala nja kugamba naye si lwa leero. Leka naawe. Aa. Nja kugamba olulala. Taata baby. Wanje? Taata baby taliiyo. Taata baby. Tetumwogerako oyo, tumuleke. Abantu baagala kumanya gy'abadde abulidde, tabanga yatuwayo abaana abalala. Abaana abalala? Aa, Madam Teacher ye mukazi eyakoma okuzaala. Wakoma tokyali? Seetaaga. Benina bammala, nina abaana. Bameka? 2. Yongerako abaana, omusajja mwongera. Nakigala mukwano, abo nakigalira ddala. Bamala. Saawa zino tuyimiridde ku kinga ggwe. Essaawa zino Madam Teacher alina oluyimba lwe olupya baluyita Abagunywa. Ndowooza olabye nti ndi kyana kyaki? Kya bbaala. Akayimba bakayita ki? Abagunywa. Eh, ne vidiyo yafuluma ndowooza nga myezi ng'ena emabega. Yes. Sibula kulaba ku Kyamuka TV ne Bukedde TV. Wangi? Sibula kuba kulaba ku Bukedde TV ne Kyamuka. Ku Bukedde TV? Ku Bukedde TV sijja kulimba sinalutwalayo. Sinalutwalayo ku Bukedde TV. Anti ngamba basiibuleko. Aba Bukedde TV okusookera ddala sokoleke. Sooka oleke nkubuuze ne kino. Suuna Ben mpozi gyali. Suuna Ben gyali. Okimanyi tulina akayimba kaffe ne Suuna Ben. Layira. Ke bayita Fani y'obulamu. Kafuluma. Eh, gyekali naye ku Bukedde gyekali. Yes. Okusookera ddala kansooke mutumira oyo Suuna Ben. Nzimwagala nnyo. Ne ntumira maama wange omulungi Noola, baganda bange bonna, maneja wange omu bw'ati Moses Lubwama. Eh, ye maneja. Ekintu mwakisoosowaza. Ate lwaki? Ne ndabira n'abaana bange bonna nti mbaagala nnyo ne baganda bange bonna. Sijja kukoona kw'omu kw'omu olw'ensonga tuli bangi, bangi nnyo gye bali. Naye mbaagala nnyo. Tweyanza. Kale kikwano.